Simanyo, you are young.
Use
use a ruler. But now you are talking to me, doctor. I'm telling you. Why not use a ruler? The ruler? It is not as big as you are. On behalf of Evelyn, she's my friend that turned into a sister. She loved me, and I don't question that. I know she loves me so much. Yes, I'm supporting. I think that's it for me. Thank you. Yeah.
Omanyi okubera ku stage kuno si kyangu. Norwecho omuntu wa celebratinga ennaku emyaka oba ebbanga lyamaze ku stage yetaaga okuwagirwa nnyo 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 nnyo. Kyemukoze kibadde kirungi nnyo nnyo nnyo. Tujja kubeerayo ne Ana lwaki tuziya Ana nze linzibwa lina okuluwogera ate waakiri ndyogera mu Luganda sikalekale mu Luganda ndyogere kale neoyo naye alina iye ne kacapizo nakawiye Sofi naye alina eyiyejja ennaku bannange mubeere ku TV muwulirize ennaku ezo mubawagire mwebale nnyo mwebalire ddala bannange Basona Mnyambo nange mbadde nsaba nyongereze ku bigambo bya Dr. Bosa nti mwebale nnyo okuwagira talenti empya era ento tugezaako giwagira ate ffe tuna tuvudde wabe nga tunabajja mu maaso omukyalo ono